I greet you wherever you are in the corners of the world. And I appreciate God for connecting you to this channel today. This is Seta Eagles Church. In the time of lockdown. The bodies are locked down, but the spirits are moving, joining together. And this is not the church, the time for being a church, but a church you, when the Christ Jesus dwells in you. Let's pray. Heavenly Master, we thank you for this wonderful moment that we have come to dine on your table. May you cause us to eat and drink from thy table and sanctify the soul with thy word, and let them be revived, Lord, because of the preaching of the word. Bless the people as they are hearing this word. May you answer the unanswered prayers, Lord. And by this word, let the souls jubilate and uplift their faith towards you, Lord, that you save them from all their problems and their sin. We pray that you bless the preaching of the word. To be a blessing to every person that is going to hear these words. Bless us, Father, and bless the network. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. I once again salute in the name of our Lord Jesus Christ. And let's go straight in the Bible. In the book of Ephesians, chapter 4. I want to go to verse 32. Ephesians chapter 4, the 32nd verse. And be kind, and be ye kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, even as God, for Christ's sake, has forgiven you. Era mubeerenga n'obulungi mwekka na mwekka abakwatibwa ekisa nga musonyiwagananga era nga Katonda bwe yabasonyiwa mu Kristo. Now we also had a reading last time era twasoma ne ku mulundi guli in the book of Daniel, mu kitabo kya Danieli. But we read something which was long. That was Daniel chapter 9. I start from verse 1. We say that in the first year of Darius, the son of Ahasuerus, the seed of the Medes, which was made king over the realm of the Chaldeans, in the first year of his reign, I, Daniel, understood by books the number of years whereof the word of the Lord came to Jeremiah the prophet, that he would accomplish the 70 years in the desolation of Jerusalem.
mwaka ogw'olubereberye mu mirembe gye nze Daniel ebitabo ne bintegeeza omuwendo ogw'emyaka Yeremiya nabbi gye yagirwako ekigambo kya Mukama okutuukiriza Yerusaalemi okuzikirira gy'emyaka 7. And I set my face unto the Lord God, to seek that by prayer and supplications, with fasting and sackcloth and ashes. Nenteeka amaaso gange eri Mukama Katonda okunoonya nga nsaba era nga neegayirira nga nsiiba enjala era nga nnyambala ebibukutu n'evvu. And I prayed unto the Lord my God and made my confession and said, O Lord, a great and dreadful God, keeping the covenant and mercy to them that love him and to them that keeps his commandments. Nensaba Mukama Katonda wange nenjatula nenjogera nti ayi Mukama Katonda omukulu era ow'entiisa atuukiriza endagaano n'okusaasira kwe eri abo abamwagala n'abakwata amateeka ge. We have sinned and committed iniquity and have done wickedly and have rebelled, even by departing from the precepts from thy judgments. Twayonoona era twakola eby'obubambaavu n'eby'obubi era twajeema nga tukyama okuleka ebiragiro byo n'emisango gyo. Neither have we hearkened unto thy servants, the prophets, which spake in thy name to our kings, our princes, and our fathers, and all the people of the land. So tetwawulira baddu bo bannabbi abaagambiranga mu linnya lyo bakabaka baffe, abalangira baffe, ne bajjajjaffe, n'abantu bonna ab'omu nsi. O Lord, righteousness belongs unto thee, but unto us confusion of faces, as it is this day. To the men of Judah, and to the inhabitants of Jerusalem, and unto all Israel that are near and that are far off, through all the countries whither thou hast driven them, because of thy trespass, that they have trespassed against thee. Ayi Mukama, obutuukirivu bwe bubwo, naye ffe amaaso okukwatibwa ensonyi kwe kwaffe. Nga leero abantu ab'omu Yuda n'abatuula mu Yerusaalemi ne Isirayiri yenna abali okumpi n'abo abali ewala mu nsi zonna gye wabagobera olw'okwonoona kwe baayonoona ggwe. And he repeated the same in verse 8. Era n'addamu ekintu kye kimu mu lunyiriri olw'omunaana. O Lord, to us belongs confusion of face, to our kings, to our priests, to princes, and to our fathers, because we have sinned against thee. Ayi Mukama, amaaso okukwatibwa ensonyi kwe kwaffe, bassekabaka baffe, abalangira baffe, ne bajjajjaffe, kubanga twayonoona ggwe. Last time we explained that. Omulundi guli twannyonnyola ekyo. The confusion of face. Okukwatibwa kw'amaaso ensonyi. And our subject, as you remember, era ekyokuyigako kyaffe nga bwe mujjukira, is justice. Kwe bwenkanya. Now, this is justice part 2. Buno kati tukomyewo n'obwenkanya ekitundu ekyokubiri. But I want to keep you in mind naye njagala mujjukire that all my effort being this subject nti okufuba kwange kwonna okulaba nga ndeeta ekyokuyigako is kino to make you sure kwe kuleetera okubeera omukakafu and understand n'okutegeera that we cannot do it by our own. nti tetusobola kukikola ku bwaffe. That's why yensonga lwaki one of the revolutionists abamu ku baddaabuluzi in the time of mu Reformation, biseera eby'okuzza obujja, that was Martin Luther. yali Martin Luther. He said that the just shall live by faith. Yagamba nti omutuukirivu anaaba mulamu lwa He kukkiriza. was quoting the book of Romans. Yali anokola ekitabo ky'Abaruumi. When he was talking about the just, bwe yali ayogera ku he mutuukirivu, was talking about the person who is justified. yali ayogera ku oyo atabalirwako kibi kyonna. Now, justification is not being forgiven even. Obutabalirwako musango tekitegeeza kusonyiyibwa, Is to be considered naye kitegeeza okutwalibwa as in the first place you have never done anything. mu ngeri nti tolina nakimu kye wali okoze, Because God is righteous. kubanga Katonda ye And the mutuukirivu. righteous God Era Katonda does omutuukirivu not dwell among the wrong people. tatuula mu bantu boonoonyi, Does not dwell among sinners. tatuula mu boonoonyi. God does not hear people with sin. Naye Katonda tawulira bantu balina bibi, But he hear because we are all sinners. naye awulira kubanga ffenna tuli boonoonyi. Not God hearing, but because God, we are not sinners. Olw'okuba tetuli, So because we are sinners, olw'okuba tuli boonoonyi, God has to put a way Katonda alina okuteekawo engeri to make us good people, okutufuula abantu whom abalungi. the Bible call righteous people. Bayibuli beeyita abantu abatuukirivu. Now the righteous people Abantu abatuukirivu are not just being washed from sin, si be bantu abanaaziddwako obunaazibwa ekibi, are not just being washed from sin, tebanaazibwako bunaazibwa bibi, but the righteous
people naye abantu abatuukirivu are the justified people. be bantu abatabalirwako mu Once ssango. you are justified, Kasita obeera nga tobalirwako mu you are ssango, seen as a person who has never done it in the first place. oba olabibwa ng'omuntu atayonoonangako. Now we are in a time where people want to live righteous Kati life. tuli mu kaseera abantu bebaagalira okubeera obulamu obw'obutuukirivu. But Luther Naye Luther got a quote yafuna okunokola which made him from the Catholic Church. okwamujja mu kanisa y'abakatuliki, That quote was in the book of Romans, era ng'okunokola okwali mu kitabo ky'abaruumi that the just nti amutuukirivu shall live anaaba mulamu because of by faith. lwa kukkiriza. In other Mu words, ngeri endala, a person omuntu will live a righteous life ajja kubeera obulamu obw'obutuukirivu not by works, si lwa bikolwa, but by being justified. naye lwa butabalirwako musango. And the one who justifies us, Era oyo atatubalirako musango that is Christ. ye Kristo. So when the just is living, Kale omutuukirivu bw'aba mulamu, if there ever lived a just person wabanga wali wabaddewo omutuukirivu who has ever been just, atabalirwangako he musango, doesn't live by his own oyo works. tabeerawo lwa bigambo bye He babikolwa bye, lives by faith. naye abeerawo lwa kukkiriza. Now, here is the theology of it. Kati wano ewali ekinyusi kyakyo, When they say you are living by bwe faith, bagamba nti olimu lwa kukkiriza, faith is the revelation. okukkiriza kwe kubikkulirwa. But we are not going to that. Naye tugendagenda mu ekyo. So a just shall live by Kati revelation. omutuukirivu anaabeerawo lwa The kubikkulirwa. revealed word of the day. Ekigambo ekiramu eky'ekiseera, So, because every age kubanga buli mulembe has its own message. gulina obubaka bwagwo. And the message of the last age Era obubaka obw'omulembe ogwaggwa is not the message of today's age. si bwe bubaka obw'omulembe That's gw'olwaleero. why I told you Ensonga lwaki in the nabagamba 7 church ages emirembe musanvu egy'ekkanisa, that each church age buli mulembe was gw'ekkanisa given a different message. gwaweebwa obubaka bwa njawulo. So if you have a faith Kati bw'oba olina in the okukkiriza first age message, mu mulembe ogwasooka, mubaka obw'omulembe and yet ogwasooka, Christ ate nga Kristo had made that age old, yali yaleetera omulembe ogwo okubanga gukaddiye. alese omulembe ogwo akaddiyiza omulembe ogwo. Now we are moving in the new age. Kati tutambula na mulembe mupya. That means Ekyo you kitegeeza have to acquire the revelation, olina okufuna which okubikkulirwa we call the faith kye tuyita okukkiriza of the present truth. okw'amazima amalamu. Now Christ is the present truth, Kati Kristo ge mazima amalamu, and the present truth era amazima amalamu is caught by revelation. gafunibwa na kubikkulirwa. Now the revelation Kati okubikkulirwa is what makes the saint a just person. kye kireetera omutuukirivu okuba nga tabalirwako kintu Once kyonna. it is revealed to you, Kasita kikubikkulirwa, once it is given to you, kasita kikuweebwa, then you become a saint. awo obeera mutuukirivu. Aleluya. The confusion of faith Okukwatibwa kw'amaaso will ensonyi never again cover you. gye kujja nate kulumba. That's why a worshipper Ensonga lwaki omusinza needed the blood. yali yeetaaga omusaayi, It's the blood kubanga that omusaayi takes us into gwe the gutuyingizaayo Shekinah mu glory. kitiibwa ekyo ky'owa Shekina. Why the blood? Lwaki ekyo I musaayi explained ekyo nakinnyonnyola when I told bwe you nabagamba that the blood, nti the omusaayi, life of the animal, obulamu obw'ensolo is in the blood. buli mu musaayi. Now, when God made man Kati Katonda bwe yakola in his omuntu own mu image, kifaananyi kye, he sent man on earth yatuma omuntu ku to nsi have dominion okuba n'obufuzi on earth. wano ku nsi, But he found a devil naye n'asanga Setaani had already got a serpent, nga yafunye dda ekisota ekisolo, and he entered into the serpent, n'ayingira mu kisolo. and the devil Olwo Setaani then he got the lineage n'afuna olulyo that will combat with man olunaasobola okutambula who n'omuntu was in God's image. eyali mu kifaananyi kya Katonda. And through that lineage Era okuyita mu lulyo is olwo where we get Cain. we tufunira Kayini. And Cain is of the devil, Kayini era nga wa but Setaani, Adam is of God. naye Adamu nga wa That's why Katonda. John says, Ensonga lwaki Yokaana agamba, ye children of the serpent, mwe abaana ab'emisota, how dare you to run to escape the wrath of God? ani yabalabula okudduka obusungu bwa Katonda? This means that there are two lines Kino kitegeeza waliwo endyo bbiri in the framework of the church. mu kikula But eky'ekkanisa, the justified lineage naye ekikula ekyo ekitabalirwako musango is just living by faith. ye mutuukirivu ng'aliwo Yes, lwakukkiriza the revelation. funa okubikkulirwa. That's why by revelation, Ensonga lwaki olw'okubikkulirwa Abel took the blood, Aberi yatwala omusaayi, but without naye revelation, abatali the kubikkulirwa lineage of the devil olulyo lwa Setaani went to the works, lwagenda na bikolwa, went to the fruits. lwagenda eri ebibala. and Cain took the Olwo fruits,
Kayini n'atwala ebibala I was not being accepted. n'atakkirizibwa. So my emphasis here Ensonga yange wano is that the law eri nti etteeka cannot justify us, terisobola butatubalirako musango, cannot make us righteous. terisobola tufuula abatuukirivu. The law Etteeka is just for them under the lineage of the law of the people, the world. liri eri abo abali mu bulyo lw'ensi, But the children of God naye abaana ba are Katonda justified tebabalirwako by the musango blood of Jesus Christ, okuyita mu musaayi gwa Yesu and they Kristo. just go there by faith. Era eyo bagendayo na kukkiriza. Which faith I call the revelation. Okukkiriza kwempita okubikkulirwa. Now, having that in your mind, Ebyo ng'obirina mu ndowooza, let's go back at where we stopped. katuddeyo bwe twakoma. We say that Daniel Twagamba nti Danyeri understood by books yategeezebwa ebitabo, the number of years emyaka they had to stay outside gye Jerusalem. baali bagenda okumala ebweru wa Yerusaalemi. It was the books that reminded him. Ebitabo bye byamutegeeza. As today we understand by the books. Nga ne leero tutegeera okuyita mu The bitabo. Bible Bayibuli. tells us the years, Bayibuli etubuulira tells emyaka, us the seasons, etubuulira ebiro, tells us why. etubuulira And that's lwaki. the very reason why today Era y'ensonga lwaki ne leero I am before you on your screen ndi mu maaso gammwe ku screen kulimbe to zammwe remind you the time. okubajjukiza ebiseera. So Daniel, when he understood the time of getting out Kati Danyeri bwe yategeera ekiseera eky'okufuluma of captivity, okuva mu buwambe, he said, yagamba I made my confession. nti ne nkola okwatula kwange. What was his confession? Okwatula kwe kwali ki? Oh God, Ayi Katonda, you are faithful. obutuukirivu bwe bubwo. God, you Katonda, keep the covenant. okuuma endagaano. Hallelujah. Haleluya. God, Katonda, you are not a problem. You are problem. toli kizibu eri ebizibu byaffe. You are not the trouble causer. Si gwaleeta It is ebizibu, our problem. naye ebizibu byaffe. God, Katonda, when you go in verse 5, bw'ogenda mu nnyiro lwokutaano, he says, agamba he is describing the nature of man. annyonnyola ekikula ky'omuntu. After saying that God is faithful, Gamba zo gamba nti Katonda God is mutuukirivu. righteous. Katonda mutuukirivu. God keeps the covenant. Katonda akuuma Now endagaano. in verse 5 he says, Mu nnyiro lwokutaano he's agamba describing the nature of a man. annyonnyola ekikula ky'omuntu. We have sinned. Twayonoona. Man is a sinner. Omuntu mwonoonyi. We have left your commandments. Tulese ebiragiro byo. That's the nature of man. Ekyo kye kikula We ky'omuntu. have rebelled. Twonoonye. Man rebelled. Omuntu ajeema. And then he says, Olwo agamba you are the just one. naye gwe mutuukirivu. You are the perfect one. Gwatuukiridde. But as for us men, Naye ffe ng'abantu we have the nature of sin. tulina ekikula We eky'ekibi. have committed iniquity. Tukoze ebitali bya You butuukirivu. see, iniquity Omanye ebitali bya butuukirivu is the quality of sin. gwe mutindo gw'ekibi. It evidences a sinner. Kyekyoleka omwonoonyi That is sinner by nature. nti mwonoonyi mu kikula. So verse 7 he says, Kati olw'omusanvu Oh, Lord. agamba, ayi Katonda, righteousness is yours. obutuukirivu bwe bubwo. I want to show you Njagala kubalaga how God is righteous. engeri Katonda gy'ali omutuukirivu. Oh Lord, Ayi Katonda, to us belongs the confusion of faith. eri ffe amaaso okukwatibwa ensonyi kwe kwaffe. That is verse 8. Olw'ennyinyo lw'omunaana When you consider these words, bw'ogerageranya ebigambo bino, when Daniel was praying to God, Danyeri ng'asaba Katonda in the due time mu biseera ebyo, of their coming out of mu Babylon, biseera eby'okuvaayo kwabwe e Babilooni, you are seeing Daniel is described putting man in his position, olaba nga ti Danyeri ateeka omuntu mu kifo kye, and again putting God in his era position. n'ateeka ne Katonda mu kifo kye. God is righteous, Katonda mutuukirivu. and confusion of faith is for us. Naye ffe okukwatibwa amaaso ensonyi kwe In kwaffe. this we say that Mu kino twagamba Daniel, by revelation, Danyeri he olw'okubikkulirwa sees the grace of God alaba ekisa kya Katonda towards man. eri omuntu. He didn't say that man had put things right now. Teyagamba nti kati omuntu alina Let by'atereezezza us go out of Babylon. katufulume e Babilooni. Because he knew Kubanga yamanya man cannot put things right. omuntu talina by'asobola Man kutereeza. cannot keep the covenant. Omuntu tasobola kukuuma Man ndagaano. swears today Omuntu alayira and leero leaves the covenant enkya tomorrow. n'ava ku birayiro bye. That's why we say Ensonga lwaki that tugamba because of this man's nature olw'ekikula ky'omuntu kino of the besetting sin, eky'ekibi kino the ekimutataaganya confusion of faith, okukwatibwa amaaso. we can't stand before God, the just God. Okukwatibwa amaaso ensonyi tetusobola kuyimirira mu maaso ga Katonda We omutuukirivu. always break the covenant. Bulijjo tumenya endagaano. So I want to say that you cannot put things right. Kati njagala okugamba tolina ky'osobola The kutereeza. only thing you have to do Ekibi kyokka ky'olina when the okukola, just God is passing by, Katonda oyo omutuukirivu ng'ayita, escape for your right life. dduka lw'obulamu bwo. Because God Kubanga is Katonda a just
just one. ye mutuukirivu That's yekka. why Adam had to hide. Yensonga lwaki ne Adamu yali alina That's okwekweka. why Noah had to enter the ark. Yensonga lwaki ne Nuuwa yali alina okuyingira That's ekyombo. why Israel had to shut in Yensonga lwaki Isirayiri yali alina okweggalira at the time of mu Passover kiseera eky'okuyitako when they were in Egypt. nga bali e Misiri. Because just God Kubanga Katonda was omutuukirivu coming with judgment yali ajja n'omusango to pass in the middle, okuyisa wakati, to make just okuleeta omutuukirivu and the sinner to omutuukirivu be judged. n'omwonoonyi okulamulwa. That's why Ensonga lwaki when the just God came on Mount Sinai, Katonda oyo omutuukirivu yajja ku lusozi Sinaayi, Israel had to hide his face. Isirayiri alina okweka amaaso ge. That's why Yensonga the lwaki great Elijah, eriyo the ow'ekitalo, man of valor, omusajja when ow'amaanyi, God was passing by, Katonda bwe yali he had ayita to hide in the cave. yali alina okwekweka mu mpuku. That's why Ensonga lwaki God covered Peter, Katonda yabikka Peetero, James, Yakobo and John ne at the Yokaana Mount of ku Transfiguration. lusozi olw'okufuusibwa. Why did God do that? Lwaki Katonda yabikola ebyo byonna? Nobody can stand the judgment of God. Kubanga tewali asobola kuyimirira musango gwa Nobody has Katonda. ever seen God. Tewali n'omu yali alabye Only Katonda. the Son Okujjako who omwana declares Him. Now, amulangirira if the Son oba omwana has that life bw'aba alina obulamu that obwo can declare Christ, obusobola okwoleka God, Kristo Katonda, and that Son era is ng'omwana our oyo Lamb, gwe mwana gw'endiga then we gwaffe, have to hide ourselves tulina in the okwekweka mu Son for mwana us to see God. okusobola okulaba Katonda. Hallelujah. It's not by what we can do. Tekiri lw'ebyo bye tusobola kukola, It's just by grace. naye kiri lwa kisa. That's why I left denominations. Ensonga lwaki nava mu bibiina by'amadiini, They wanted to make me pay byali byagala okundeetera for okusasulira my sins. ebibi byange, That God will consider my long journeys, olwo Katonda asobole okusinziira my ku pilgrim journeys. ngendo zange zineeno. Sometimes we will take a longer walk by foot Omanyi ebiseera ebisinga tutambula engendo empanvu n'ebigere as a sacrifice, ng'okuwaayo and you saddaaka make a pilgrim, n'okola okulamaga, so that God will consider those olwo Katonda asobole okusinziira ku and ebyo will give you some grace. okukusaasirasaasirako. Some people, they think Abamu balowooza when they give in some money nti in bwe bawaayo ku ssente ezimu ze the copper bawaayo boxes, mu opatole they zaabwe, think that olwo ne that balowooza one can cease their can reduce their nti sin. kisobola okukendeeza ku bibi God is byabwe. not buyable. Katonda tagulibwa, Nothing we can do tewali kye tusobola kukola by God. okugula Katonda. He is a just God. Ye mu Katonda omutuukirivu. So in this, I'm trying to say Kale mu kino ngezaako that bagamba when we have problems like now, what is going on in this nti bwe situation, tubeera n'ebizibu nga kati ebitambula mu maaso mu nsi, the only place of escape is what God provided. engeri yokka gye tusobola okuwonamu ekyo Katonda ekkubo He ly'ataddewo, provided to us a lamb, yatuteerawo omwana gw'endiga, and this lamb era omwana gw'endiga is the guno word. kye kigambo. Every age has its own lamb. Buli mulembe gulina omwana gw'endiga gwagwo. In Egypt, every house had its own lamb. Misiri buli nnyumba yalyanga omwana gw'endiga And I told you gwagwo, that it was only 1 year old lamb. era nabagamba nti gwali mwana gwa ndiga gwa mwaka You gumu, don't bring the past lamb, the expired lamb. nga toleeta mwana gwa ndiga gwayitako oba ogw'emyaka Bring the emingi, lamb of that age. naye ng'oleeta omwana gw'endiga ogw'ekiseera Of that year. ekyo ogw'omwaka And then ogwo, that was the sacrifice of the time. olwo yali saddaaka ey'ekiseera. Now in our time, Kati mu kiseera the kyaffe world is going to be smitten by the curse. ensi egenda kukubibwa But ekikolimo. Malachi 4:5 has said, naye Malaki 4:5 I agambye will send you Elijah the prophet libatumira Eriya to nnabbi turn the hearts okukyusa emitima back to the fathers. eri bakitaabwe. Now this message of Kati Elijah obubaka buno should obw'Eriya not be the message of a man. tebulina kuba obubaka bwa muntu. Elijah is anointing. Eriya mafuta, It's a ministry buweereza that continues. obugenda mu maaso. Even when Elijah the Tishbite has gone, Nti newankubadde Eriya omutishubi but agenze, Elisha also takes the mantle Elisa akwata with the omunagiro intention of turning the charts of the children n'ekigendererwa eky'okutwala mu maaso, ekigendererwa eky'okutuusa back to emitima the gy'abaana foundation. okugizzayo ku They misingi. just shall live by Nti faith, omutuukirivu anaabamulamu lwa not kukkiriza, they just live by money, so omutuukirivu okubeerawo not they olw'essente, just live by what he has offered so him. omutuukirivu okubeerawo olw'ekyo ky'awaddeyo. That's why they just go. Yensonga lwaki Katonda When omutuukirivu he was to visit Israel, bwe yali wa kukyalira in Isirayiri the time of the Roman mu general, biseera eby'omufuzi oyo
Omulumi Tito, when he surrounded Israel, when he surrounded them, Jesus before had warned them. Yesu yali yabalabula. But when you see Jerusalem besieged, Nti bwe muliraba Yerusaalemi nga kiwambiddwa, let him on the mountain. leka ali ku lusozi Do not waggulu, go back down aleme okuvaayo in the city. okujja mu kibuga. Who is on the mountain at the housetop? Ali ku nnyumba waggulu, Let him not go down. leka aleme okuvaayo To pick another thing. okubaako ekintu kyakola. You just run and escape for your Naye life. dduka buddusi olw'obulamu bwo. But the believers Kati abakkiriza by that time kiseera had ekyo already run away. baali badduka dda. But the believers of the world, Naye abakkiriza when they ab'ensi saw the problem coming, baalaba ekizibu nga the kijja, Bible says, Bayibuli egamba, history says, ebyafaayo bigamba, they ran into the temple. ne badduka mu yeekaalu. In the eyes of people, Mu maaso g'abantu that was very good. ekyo kyali kirungi. The enemy is coming, Omulaba ajja, let's run to the church. kati tudduke mu kkanisa. But that was not what God required. Naye ekyo si kyekyo Katonda kye yali ayagala. The revelation Okubikkulibwa was not with them. tekwali nabo. The revelation Okubikkulibwa was to them that had the message of their time. kwali eri abo abaawulira obubaka obw'ekiseera Now kyabwe. today people don't have the Kati revelation. leero abantu tebalina kubikkulibwa. So then when they ran to the temple, Buli bwe badduka mu they yeekaalu all perished. bonna baazikirira. I can see others laughing at them. Nsobola okulaba abala nga Let's babasekerera. run to God. Katudduke eri Katonda. Why do you run away? Lwaki mudduka mu maaso You ge? people of little faith. Mu abantu ab'okukkiriza Why do okutono. you hide? Lwaki mwekweka? Let's go to the Bible. Katugende mu Bayibuli. No, we cannot close the Oba churches. tesobola kuggala They makanisa. took themselves wise. Ne beetwala okuba abagezi. Instead of being wise, Mu kifo ky'okuba abagezi. they were wise without the message of their Baali day. bagezi abatali bubaka bwa kiseera And they kyabwe. perished in the temple. Bwe batyo ne bazikiririra mu yeekaalu. Ever since that day up to now, Okuva mu kiseera ekyo okutuuka we kaakano. don't see the temple of Jerusalem. Tetulaba yeekaalu ya Yerusaalemi. Yet people were praying. So nga abantu baali basaba. Did God like prayers? Olwo Katonda kyogamba teyayagala ssaala. God did like prayers. Katonda yayagala essaala. But God wanted the Naye revelation. Katonda yayagala okubikkulibwa. The just God Katonda omutuukirivu respects His word. awa ekitiibwa ekigambo kye. That's why I decided to come with the word Ensonga lwaki nasazeewo okujja n'ekigambo justice. obwenkanya. And we say that justice Era twagamba nti obwenkanya is the total fairness in legality. kwe kuba nti oli mwenkanya ddala mu mateeka. Total fairness Ng'oli mu as far as legal matters are concerned. ng'oli mwenkanya ng'ebyamateeka bwe biri. That you are correct. Nti oli mutuufu. That you stand right. Nti oyimiridde ng'oli You mutuufu. stand good. Oli mulungi. And when God looks at you, Era Katonda bw'akutunuulira that He sees nothing wrong. talina kabi konna kaakulabako. And justice Era obwenkanya goes by law. bugenda na tteeka. But God Naye Katonda goes by being born again. agenda na kubeera nti ozaaliddwa omulundi ogwokubiri. Listen to this believer. Wuliriza kino A new gw'omukkiriza. heart will I give you. Omutima omujja gwe ndikuwa ggwe. When God gives us the new heart, Katonda bw'atuwa omutima that omujja means that we are born again. kitegeeza tuzaaliddwa omulundi Now, to be born ogwokubiri. again Okuzaalibwa omulundi is to ogwokubiri pick the spirit of Christ kwe kulonda omwoyo gwa and it Kristo dwells in you. ne gubeera mu ggwe. It's Christ picking you, Kristo ng'akulonze changing the mind. n'akyusa endowooza. God does not care about the actions. Katonda tafaayo ku bikolwa. He doesn't care much about what we are doing. Tafaayo ku biki bye tukola. He cares much about the life we are living. Naye afaayo nnyo ku bulamu bwe It's tubeera. like when you have a husband or a wife at home, Kiringa bw'obeera n'omwami oba omukyala waka. and the wife gives you food on the plate. Era omukyala n'akuwa emmere ku sowaani. But when the heart is not good, Naye ng'omutima si however mulungi, good the food will be, emmere ne bw'ebeera nnungi you will etya not like it. tojja gyagala. Legally, Mu mateeka she had served you, aba akuwadde emmere. but in the good will, Naye mu mpisa she has ennungi not served you. takuwadde emmere. So God doesn't want people to serve Him legally. Kati Katonda tayagala bantu kumuweereza mu God wants the mateeka. good will of a person. Naye Katonda ayagala okufaayo And that okulungi. only comes by the word, by the grace of God, Era ekyo kijja na kisa kya Katonda kyokka. which is I call being born again Kyepita okuzaalibwa obujja by the love of Christ. n'okwagala kwa Katonda. So I tell you, Kati mbagamba it was not for the lamb nti tegwali mwana gwa that we are ndiga. if it was not for the lamb, Nti senga tegwali mwana gwa ndiga, we would not be justified. tetwandibadde abo abatabaliwako omusango That's leero. why Yensonga I lwaki say that during the times of ignorance, nabagamba mu biseera eby'obutamanya bwaffe God winked at our sins. Katonda yatuwenyaako.
To wink is to look with the blind eye. Okuwenyaako kwe kubeera nti atunula n'eriiso He eritalaba. closed the eye N'azibirizaako when we were sinning. nga twonoona. God blinded his eyes Katonda yazibirizaako eriiso erimu when we were sinning, bwe twali nga twonoona. because he knew Kubanga we are yamanya sinner by nature. titwali boonoonyi mu kikula. But he wanted to be with the people Naye yayagala abeere that are n'abantu being redeemed. abaanunulibwa. Justice demands total righteousness Obwenkanya bubanja okuba ng'otuukiriridde ddala from you. okuva gy'oli. But the grace of God Naye ekisa kya calls Katonda for the atonement kiyita eri okutangirira. so that you get justified Olwo osobole okuba nga tobalirwa and you become righteous. ofuuke omutuukirivu. The foundation of justice is the law. Omusingi ogw'obwenkanya ly'etteeka. But through grace, Naye okuyita mu kisa we become, so Christ became our atonement Kristo yafuuka okutangirira kwaffe and he took away my sins. n'aggyawo ekibi kyange. And the prophet said, Era nabbi yagamba Calvary nti Kalivaaliyo means to live for another. kitegeeza okubeerawo ku lw'omulala. This means Ekyo you are kitegeeza not here for you, nti toli wano ku lulwo, but you are here naye oli to wano die for the other. okufiiririra omulala. What is to die for the other? Okufiirira omulala kye ki? Yourself gets away, Gwe ovaawo, and Christ in you being seen Kristo mu ggwe n'alabika as the God who is loving, nga Katonda ayagala. and then others see Christ in you, Olwo abalala ne balaba Kristo mu ggwe, and then they forgive, they receive the grace, olwo ne bafuna ekisa and then they live. ne babeera abalamu. They just live by faith. Omutuukirivu abeera na kukkiriza. Faith is the revelation. Okubikkulirwa Once the word of God is revealed in you, ekigambo kya Katonda kasa kiri ku lwamu, then that means that you become a savior, ekyo kitegeeza nti ofuuka omulokozi, a little savior. omulokozi omutono, Save people okulokola when they abantu look at bwe you, bakutunuulira, and you are full of grace. ng'ojjudde ekisa, You forgive your neighbor. ng'osonyiwa mulirwanaawo, I forgive you. kusonyiwa. That's what Paul is saying Ekyo Pawulo ky'agamba in mu Ephesus, Befeso, that you forgive one another timusonyiwaganenga as Christ forgave you, nga Kristo bwe yabasonyiwa, as God forgave nga you, Katonda bwe for yabasonyiwa the sake of ku Christ. lwa Kristo. You forgive your neighbor. Osonyiwa mulirwanaawo. This means Ekyo kitegeeza do not bring your neighbor to justice. nti toleeta mulirwanaawo To justice. mu bwenkanya, Do not bring him to judgment. tomuleeta eri musango. Oh God, Ayi Katonda, judge us tulamule between me mu wakati and wange brother John, n'oluganda because you Yokaana, have seen kubanga twayonoona as John has done. nga Yokaana bwe You yakola. have seen as John. You have looked at John, Kubanga olabye and you are looking Yokaana at me. era nange ondaba. Consider us both. Mukama, Lord. tugeraageranye I am ffembi, a just person. nze ndi mutuukirivu. That justice Naye you obutuukirivu are demanding bw'oboonoonya, is not God. That is not Calvary. okulamulwa okwo kw'oboonoonya si ye You Kalivaaliyo. might be right, Oyinza okuba omutuufu, but the Bible says, naye Bayibuli do egambye not bring others to justice. toleeta balala eri In musango other words, forgive babwenkanya, one another naye musonyiwaganenga as God forgave you nga Katonda bwe for yabasonyiwa the Christ's sake. ku lwa Kristo. Your neighbor must be forgiven Omulirwanaawo ateekeddwa okusonyiyibwa as God for Christ's sake, ku lwa Kristo, because you have forgiven him. kubanga omusonyiye. Kristo has to forgive your neighbor Alina okusonyiwa omulirwanaawo for your sake. ku lulwo, As God nga Katonda forgave you bwe yakusonyiwa for Christ's sake. ku lwa Kristo. There you become a savior. Awo omulokozi, You have saved your neighbor's soul. olokodde emmeeme ya mulirwanaawo. When Jesus took his cross, Katonda bwe yeetika Yesu bwe yeetika omusalaba you gwe, were saved. walokolebwa. When you take the cross, Bw'onaawe bw'otwala omusalaba, I mean to live the life of the world, tegeeza okubeera obulamu the obw'ekigambo, life of forgiving. obulamu obw'okusonyiwa. Someone somewhere is saved Omuntu omu awantu awamu alokolebwa because of that life. olw'obulamu obwo. Don't bring us to temptation, Totutwala mu kukemebwa, but deliver us from evil. naye tulokola okuva eri obubi. Forgive our sins Sonyiwa ebyokwonoona as we kwaffe forgive them that sin nga bwe against us. tusonyiwa abo abatusobya. Now, this one brings us into another thing. Ekyo kituyingiza ate mu kintu ekirala. Where we remember, I told you last time, Bwe nabagambira omulundi guli that justice is for them that are under the law, nti obwenkanya buli eri abo bali mu tteeka, but the nature of Christ naye ekikula kya in Kristo the bride mu body mubiri gw'omugole is what we call grace. kye tuyite ekisa. And I told you Era nabagamba that I will build this justice sermon nti nja kuzimba ekyokuyigako kino eky'obwenkanya to make you not lean
on justice, okukuleetera okuba nti teweesigama ku bwenkanya, but you lean on mercy. naye weesigame ku kisa. So I want to take you now to the book of Luke. Kati njagala tugende mu kitabo kya As I'm Luka about to close, nga naatera okumaliriza. Luke chapter 18. Luka essula ya I 18. want to build a thought njagala kuzimba to endowooza help you lean on mercy, eneekuyamba okubeera omulamu okwesigama ku kukkiriza not justice. ku kisa awatali Let's go in kulambulwa. the book of Luke, tugende mu kitabo kya Luka chapter 18. essula ya I want to 18 read verse 19. olunyiriro lw'e19. Listen to what he says. oliriza bw'agamba. The book of Luke, ekitabo kya Luka I'm in chapter 18, essula ya 18 verse 19. olunyiriri lwa And 19. Jesus spake unto him. Oh, let me start from, that is Luke 18, 9. katandikire ku lw'omwenda. Luke 18, 9, sorry. katandikire ku Luka 18 olw'omwenda. And he spake this parable unto certain, he spake this parable unto a certain which trusted in themselves that they were righteous and despised the others. n'abalala abaali beerowooza ku bwabwe okuba abatuukirivu nga banyooma abalala bonna n'abagamba olugero luno. Now listen to this. Two men went up into a temple to pray. abantu babiri baalinya mu yeekaalu okusaba. The one a Pharisee and the other a publican. omu mufalisaayo omulala muwooza. The Pharisee stood and he prayed with himself, God, I thank thee that I am not as are the other men, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. omufalisaayo n'ayimirira n'asaba yekka ebigambo bino nti, ayi Katonda, nkwebaza kubanga siringa abantu abalala bonna, abanyazi, abalyazaamaanyi, abenzi, newankubadde ng'ono omuwooza. Wonderful man. omusajja omulungi, He's not a thief, si mubbi, not extortioner. si munyazi, He's not adulterer. si mwenzi, Wonderful. mulungi. God would like such people. Katonda yandiyagadde abantu bwe batyo. But this Pharisee here naye omufalisaayo was ono pointing at himself. yali yeesongako, Now I'm better than them. nze nsinga abalala. Then he started picking that what he thought no natandika okulonda ebyo by'alowooza that qualifies him above the others. nti ate bye bimusukkulumya ku balala I'm not bonna. an extensioner. nze siri munyazi, I am not unjust. atali mutuukirivu, I am not an adulterer. siri mwenzi, I am not like the publican. siri oyo omuwooza. Verse 12. olw'12 I fast twice in a week, the week. nsiiba emirundi 2 mu I sabbiiti, give tithes of all that I possess. mpaayo ekitundu eky'ekkumi ku byonna bye nfuna. So this man kati omuntu ono trusted in the natural, unquestionable goodness. yeesigama nnyo ku bintu bino eby'omubiri ebitageraageranyizika, Unquestionable goodness. ebirungi He was ebitaliiko trusting in kabuuza. this unnatural, unquestionable goodness. omusajja ono yali yeesiga ebintu bino eby'omubiri ebirungi ebitalina kabuuza konna. He was the kind of a person yali ekikula ky'omuntu that need no sacrifice. ekyali kiteetaaga saddaaka yonna. He was right. yali mutuukirivu, Yet Christ came for the sinners. ate nga Kristo yajja eri aboonoonyi. Now he was right in every circle. yali mulungi mu buli nsonga yonna, He didn't want a nga sacrifice. teyeetaaga saddaaka, And he thought he needed, so he didn't need a sacrifice. era nga teyeetaaga And he saddaaka, thought bw'atyo He n'alowooza was just. nti mutuukirivu. But if God looks at you through the eye of justice, naye Katonda kasita akutunuulira okuyita mu bwenkanya, not even this Pharisee could pass no, this justice. tewali n'omu yadde omufalisaayo ono eyandiyise ku kulamulwa kwa Katonda. You remember, jjukira, it was a natural, unquestionable goodness byali bikola bino eby'omubiri that ebirungi blinded the Jews ebyaziba amaaso g'Abayudaaya not to see the grace. obutalaba kisa. In the book of Acts, mu kitabo ky'ebikola the by'abatume Bible, that I think we go there because of time. tetuyinza obutagendayo The lw'obudde. Bible says in the book of Acts, chapter naye 13, Bayibuli etugamba mu kitabo kya Luka essula ya 13 that they sent to Paul nti baatuma eri Pawulo influential religious women abakazi abalungi abeegendereza, and they stirred them up. ne batandika They incited them ne baba to challenge the grace which was Paul preaching about. lwe bati ne babapikiriza okusobola okuba nga basoomooza Pawulo Because by'ayogera. Paul Kubanga Pawulo was said by without Christ, yali agamba nti awatali Kristo nobody can be saved. tewali asobola kulokolebwa, Nobody can reach God. tewali asobola kutuuka Katonda. Now they brought people, kati lwe bati ne baleeta abantu righteous women, abakazi abeegendereza unquestionable, abatalina and kabuuza, they pressed them before abateeka mu Paul, maaso ga Pawulo and they to challenge Paul, okusoomooza Pawulo like the other rich young ruler ng'omugagga oli omuto who came to
Christ. eyajja eri Kristo. He did all the righteous things. Yakola ebirungi byonna. So pretending that he doesn't need the grace of God. nga muli alowooza teyeetaaga ekisa kya And every Katonda. person he knew Era buli muntu yenna that he was ng'amanyi a righteous nti person. omusajja oyo Who mutuukirivu, gave the poor, ayamba abaavu, never stole any money. talina gwabba, He's a good humanitarian, muntu mulungi nnyo a very wakubeera naye, nice person. mulungi But nnyo, without Christ, naye nga talina without Kristo, the message of nga that, talina bubaka bwa kiseera, without the word of your nga time, talina bubaka bwa kiseera he kyo, was nothing. nga talina kyali. These unquestionable righteous women Abakazi bano abalungi who abeegendereza were brought before Paul, baaleetebwa mu maaso ga we are Pawulo, brought to challenge Paul, baaleetebwa okutyomooza who said Pawulo, nobody can be righteous ogamba tewali asobola kuba without his mutuukirivu own pathway, awatali ngeri ye yonna, without Christ. awatali Kristo. What about these ladies? Ate bano abakyala Who can pinpoint them a wrong ani asobola okubasongako okubanenya akantu konna? And by that they branded themselves Mu biseera ebyo ojjukira nga beetwala they blinded themselves away from the grace. ne baziba amaaso gaabwe okuva ku kisa. My brother, your righteousness is rags. Muganda wange Righteousness obutuukirivu is bwo rags. bya butaliimu, But only by the grace naye ekisa kyokka of God. ekya Katonda. Let's go to verse 18. Katugere ku 18 To verse 13. olunyiriro 13. As I'm going to finish. And the publican standing afar off would not even lift so much as his eyes unto heaven, but smote upon his breast, saying, God, be merciful unto me, a sinner. Luka 18:13. Naye omuwooza n'ayimirira wala n'ayatula n'okuyimusa amaaso ge mu ggulu, naye ne yeekuba mu kifuba ng'agamba nti, ayi Katonda, onsaasire nze alina ebibi. This would not even lift up his eyes to heaven, Ono naye tayinza yadde okuyimusa amaaso ge mu ggulu, but was smiting his breast. naye nga yeekuba mu kifuba. Forgive me, Sonyiwa, be merciful unto me. beera wassa gye ndi. This one was standing on justice, Ono yali akyuka eri obwenkanya, and this one was standing on mercy. naye ng'omulala ye akyukira okusaasirwa. He said, I understand. Agamba ntegeera People, the same way Daniel understand them, abantu engeri Danyeri gye bategeeramu that there is no man tewali who muntu can stand righteous asobola kuyimirira butuukirivu bwo before mu God, maaso ga Katonda, because righteous is of God. kubanga obutuukirivu bwe bwa And if Katonda. there is a man Era wabaawo who omuntu will ever be a just one, anaaba will omutuukirivu, ever be a righteous, or will ever be a righteous person, bw'oba nga alibeerawo omuntu alibeera omutuukirivu, is only Christ Kristo yekka in that man. y'asobola okubeera musajja. Confusion of face naye ffe okukwatibwa kw'amaaso ensonyi is ours. kwe kwaffe. Daniel said, Danyeri yagamba he could not make things right. yali talina by'ayinza I'm talking kutereeza. about a man who spent all the life, he spent the night Njogera ku musajja eyamala in the ebyo lion's den, mu bunya bw'empologoma, and God kept him. Katonda n'amukuuma, But he was humble. naye nga He mwetoowaze, said, we cannot buy n'agamba tetusobola kugula grace. kisa, We accept grace. naye tukkiriza ekisa, And we take God at his ne word. tutwala Katonda n'ekigambo kye. By the law, we can do nothing. Olw'etteeka tetulina kye tusobola kukola. So the Pharisee didn't see the publican Kale omufalisaayo teyasobola kulaba with the muwooza eye of the blood. okuyita mu liiso ery'omusaayi. That's the reason why Y'ensonga lwaki Christ rejected the Pharisee. Kristo yagaana omufalisaayo. If you can make things right, Singa tusobola okubaako bye tutereeza, then the grace of God is nothing olwo for ekisa us. kya Katonda kiba tekirimu kye kigasa gye I tuli. cannot proceed from here, Sisobola kweyongerayo kusukka wano. but time will come, maybe God will give us Naye time, ekiseera kijja kujja oba erya Katonda alituwa budde, and we go further to this ne thing. tweyongerayo okuziba mu But ky'obuyiga you mu must kisa. understand that the good works cannot help us, Naye njagala otegeere nti ebikolwa ebirungi tebisobola tuyamba, but seek for the message of your word. naye noonya obubaka obw'ekiseera kyo. Because the Bible says to know him Kubanga Bayibuli egamba okumumanya is eternal life. bwe bulamu obutaggwaawo. Your eternal life Obulamu bwe obutaggwaawo lies in the grace of the day, bubeerawo mu kisa eky'olunaku the lwo. sacrificial lamb of our time. Saddaaka y'omwana gw'endiga ey'ekiseera Not kyaffe, in because we have good works, si lwakuba nti tulina ebikolwa not ebirungi, because we give to the poor, si lwakuba nti tuyamba not abaavu, because we don't steal. si lwakuba tetubba. I'm not promoting. He Y'abakatuliki came out with a sword gunning. n'ajja n'enjogera The